Owange mukodomi wange. Wanyi muko. Tugenda kukola tutya Buganda n'abantu nga bagayadde nnyo okutegeeza abaana ebintu n'okubasomesa ebyabo. Owange nange ensobeddwa naye tujja kukozesa ekiriwo okubatuusaako kitu. Ekiriwo kino tugende n'ekiriwo ffe nga ffe tweyambise omutimbagano n'emikutu emirala. Emikutu emikwana itera wala. Ate abamu bakozesa bubi emikutu gino. Bagikozesa kuvoola abantu. Kuvoola. Kuyenjebula. Kuswaza Buganda. N'okutyobola ekitiibwa kya Ssaabasajja. Era ng'omulembe guno ffe abavubuka twagala tulage tusobola okugikolamu ekyamaanyi emikutu gino ne tutuusaako abantu be bateekeddwa okutuukibwa. Oyogedde ensonga weeteere wamma ky'oyogedde kituufu kati okugeza ng'omuddo guno okimanyi nti nno Ssaabasajja erinnya lye agamu ku mannya ge tulina ag'ebitiibwa by'ekyucu naye omuntu abeerawo nga tamanyi kyucu nga muntu mukulu izo ganti baana bato naye n'omuntu omukulu nga kyucu tamumanyi naye nga bamala obudde bungi ku mikutu okwo bali mu kuvoola Obwakabaka bwa Buganda bavoola ono bavoola oli bavuma ono bavuma oli baba baganyulwamu ekibiina ebintu bigenda kusaanawo ly'erinnya eryesigama eridda ku muddo liva ku muddo kakati bassebo ne bannyabo abatulaba era abatuwuliza abatugoberere bulungi guno gwe muddo gwe bayita kyucu bino bye bicucu naye ate bufaana bo mukonzikonzi buno obwo olweyo andi kati mukonzikonzi kye kiringa ekimuli kya cucu mukonzikonzi kye kimuli kya cucu kati cucu gwo gwe muddo guno naye we gumulisa guleeta mukonzikonzi ono kati ate mukonzikonzi alina ensigo ze zino tuziyita enseesambi kiteekeddwa okubanga mwekiri mu lulasange butereevu olulasange kiteekwa okubanga mwekiri ensigo za mukonzikonzi kati awo nja kusoma nzijukira ne kyewandagire kyekirungi ky'okusomesa ebintu ng'obikwatako era ng'obiragira ddala tukuŋŋaanya nnyo obuntu buno we tubukuula ne tukuula mukonya mbakaawo mu kukuula mukonzikonzi ono sobole okuwezaawezaawo okunga bubwo abamanyi okukola enjeyo tukozesa mukonzikonzi ono tukuula mukuule ne tumwanika n'akala mbadde nimanyidde ku balugwala bakola enjeyo ezo abalugwala bayateekera nnyo mu kukola omulimu guno ogw'okukola mukonzikonzi okumufuula enjeyo ebiwempe nabyo byalinga ne sikyabiraba n'ate munnange Buganda ebintu ebimu teyabisoosowaza naye yabyeyambisanga olw'emigaso gyabyo ebiwempe ebyo n'Abaganda baabikolanga n'Abaganda nabo baakolanga ebiwempe lwakuba ensi bwegenza ekulaakulana balibo bagutongozanga mulimu gwabwe ate nga Katikkiro Charles Peter Mayiga atukubiriza okuba abakozi ennyo bino byonna tulina okubiyiga n'okubigiza abaana kati zinenjeyo Omuganda teyabonaabonanga na kyakwezesa buno bwe yakuŋŋaanyanga n'abwanika ne bukala n'asiba bulungi olweyo kati oyo mukonzikonzi naye mukonzikonzi ekiddo kwe tumukudde kino oba bino ebirala byonna bye tulimu yecuucu naye omuddo guno gusiibwa nnyo era tosobola kugwesiba muge emiddo emirala gyonna oba lusenke oba basobola okukolamu omuge mukoto minkwatiraako wano basobola okukolamu omuge naye kati cuucu osobola kumukolamu muge kyosibe ku mutwe abajja kukwokya nnyo ne tulijjayo ne lifuuka erinnya lya Ssaabasajja nti kabaka waffe ye cuucu olusubi olusajja lwe luno telusibwa muge igwayo nti cuucu olusubi olusajja nantasibwa ki nantasibwa mugwe butereevu nantasibwa muge werivaawo wewava erinnya lya kabaka eno abantu ndooza balitegedde nkitegedde bulungi muko bazzukulu bannambi namwe mukitegedde tukitegedde abalasanga emutegedde bategedde Buganda kwe kwaffe Luganda Proverbs Luganda ngero butereevu oluganda bazzukulu ku butaka